Olunaku lubadde lwa kasana nga gwakanga ogunaazuukusa kaweekwe eggangomu. Oluguudo oludda Entebbe lubadde lwa njawulo mu ndabika nga lusimbiddwako ebisansa n'ebitooke ebyaniriza Omutanda gy'ayitamu. Waliwo n'abalabiddwako nga balwera Omutanda aleme okuyita mu kakikyamu. Okuva emisana abawagizi bazze bawaga n'okusoomoozaganamu. Ekikopo yakitutadda ab'ebuddu bazzeeyo ensenene zaabwe. Nadde nva mbalala naye buddu anti bagenda kukuba. Buddu yakukuba muntu olwaleero ate bubi nnyo. Buddu bagenda kukuba. Embuto zibadde zitujja mu buli masanganzira nga wamu abaziwuunya bavaamu n'akatuuyo. Manyo gabi bya tubalabye kyokka n'ababadde bakunye emigongo gaveeyo nabo babadde bangi. Masina magana naye ndi mukazi munyankone ze saba sajja kabaka tasosora gwanga yesoka lwaki nange nagezaako nga iki. Waliwo n'ow'ebyuma atabudde engoma enganda n'ebidongo ng'oli ekisoko ekimujjira kya kyangamu. Ngayiza olwaleero lwa Ssaabasajja Kabaka. Buli omu essanyu abadde aliraga bubwe ng'asinziira ku ngeri Katonda gye yamutondamu n'ekirabo kye yamuwamu. Kano ka bulijjo Omutanda enda eno yende ku yange gye nnina yeeno. Tubadde tulyawo nga tulaba n'ono atugambye nti muzannyi wa firimu omuyaayu naye n'atwebongeramu. N'ennyambala tebadde ekagamba naye ng'abamu bye bambadde babirinako ensonga. Ekyambalo kya Baboya n'omulalu Ssaabasajja Kabaka asikirizaamu era akimanyi Baboya na jajjaffe Obuganda bulade. Kidde wansi omukazi Omuganda oyo abaana webali abe n'okwamalanga omukazi omukulu w'embeera. Ebyokulya bibadde ettomooni okubadde n'ennyama eya buli kika ng'evvumbe lijula okwasa omuntu ennyindo. N'abaakasolo k'eggwanga bakookedde kumpi n'ekisaawe. Siriimu tosobola kwati n'oba naye lino ddagala ojja n'olyako n'olaba empeke n'ewozimirayo tezikunyoola nnyo ng'oli akantu ako aa. N'abalala abazze okuwenja ensimbi mu ngeri ez'enjawulo nabo babadde ttomooni. Zebawandikako nfuna akatono k'enfunye nneme kubba. Pikipiki ze zaasoose okuyita okulaga nti Omutanda essaawa yonna alabikamu zibadde zaakakoona omunaana oluseregende lw'emmotoka za Ssaabasajja ne lugoba ku luguudo lw'Entebbe. Abantu bawemberedde ekkubo ng'ow'enjogera mbi abayita binyinyi nga basaakaanya buli Ssaabasajja w'ayitamu. Buli nkulungo n'ababadde biyitirirwa essanyu babadde balyoleka bwabwe. Ssaabasajja bw'atuuse waaviira ku luguudo lw'Entebbe okudda ku kisaawe ky'ekitende avudde mu mmotoka n'atambuza ebigere ng'agenda awuubira ku bantu be n'emikono gyombi erudda n'erudda era wakati mu kusaakaanya. Ssaabasajja gy'ayise poliisi ekoze omulimu gw'amaanyi okuleka abantu okwetaaya kyokka mu ngeri etabateeka mu bulabe. Patrick Ssenyondo, NTV ku ssaawa emu.